sobola ovuga emmotoka manyi mulimu manyi kola gwa bouncer teri yali ankinyeeko nangamba nti kwata omulimu muganda wange Gaddafi olina okola naye togamba abantu nti alien skin atuwa ssente n'atusirwaliza ewuwe tetwali tulowoozangako kulya mu struggle gwe naye nga baali baagadde kutuwa ssente twali ekitalya nga batukutte ekalangala abasajja bajjanga mwetondere Museveni bagenda bawaayo n'obusente bwe mba mujjukira ne president yavaayo n'akola statement ezo n'agamba basindika famire z'abantu ewange buli lunaku nti nze ngende nti president agenda asisinkane Museveni najja ne mukomera n'agamba famire zammwe zijja ewange buli lunaku abantu bamwe bangamba mungende nsinkane Museveni asobola okubata ne tumugamba togeza n'okikola ojja kuba otuliddemu olukwe bwe tuba tufiira mukomera katufiireyo bannange tulina okukola bw'osabiriza musango bw'okola musango kati mwagala tukole ki nze siri wano kuyomba na muntu yenna nze kyampisiza obubijja no Gaddafi kugamba nti tusirwalidde wa alien nti yatuguumaaza tuli awo n'ayogera n'erinnya lyange ku TikTok ndiyo tuliyo babiri ne munnange omu bwe saagala kwogerera ekituufu kiri nti tulina abaana tupangisa tulina okwambala tulina okulya tukole ki munuku tuliyo nga bawagizi tetuli ba staff tetuli bakozi ba Nuupu omulimu gwe twayeewa mu Nuupu tukola voluntary nga nammwe abali eyo abali emitala w'amayanja nga bw'ogamba kankwate omutwalo guno ngusindike ku Nuupu waliyo omwana eyeetaagwa akacupa k'amazzi okikola ku lulwo tokikola lwakuba nti Nuupu ekusasula Gaddafi yagamba alien skin nti bw'abeera wali abeera yeerabisa mbu mukimulabisa bannasitulago banyiivu tasobola kutambula naye era neyegoba tebamugoba ndoza nije yadda ne bikola ki ne batuka ekirala nga tebakyayagala muyita n'ayagala dde ensonga lwaki yabagambye akubira alien skin takwata simu ze ne message taziddamu kubanga bw'otuuka n'oŋŋamba nti gwe okubeera nange nkulabisa nange mu mutima ŋŋamba ate lwaki nkwesibako kankute Gaddafi ne bamuta kambabuuze Gaddafi yagambye alien skin yagamba nti empologoma ebbiri tezibeera wamu olukuŋŋaana lw'abavubuka lwaliyo mu May nga 22 yagambye nti alien skin yagana okujja n'ayimba zaali 22 nange naliwo bw'abanga alien skin yayogera ebintu ebyo mu period eyo lwaki Gaddafi teyavaayo n'abigamba eggwanga n'ekirala lwaki Gaddafi yasigala akolera alien skin okuva mu May nga 22 ne tuyingira June ne tukola show ya City ya Danger ku Freedom City Gaddafi ng'okyalina omuntu eyanafuyiza mukamaawo n'osirika eggwanga n'otaligamba nti alien skin yagamba empologoma ebbiri tezibeera wantu mu kifo kimu n'ekirala tukimanyi bulungi nnyo president baamugaana okuyimba mu Uganda baamuweera okuyimba mu Uganda tukimanyi bulungi nnyo bannasitulago bangi temwagala na kwerabisa nti muli mu struggle tukimanyi bulungi nti mulimu bangi nnyo akubira n'essimu nagamba ayitawa tonjogerako oli nakuba omutwalo oba 5 nagamba ayitawa togezanga noneebaza ku media ekyo nkikoze kyange kyamunda oli nagamba ayitawa njagala kuwaayo 10 naye si ku ssimu yo funa essimu y'omuntu omulala kwe mba nditeeka kuba tukimanyi essimu zammwe bazitrackinga mulimu abantu abatayagala kulaga ludda lwabwe nga balaba obulamu bwabwe bugenda kunyigirizibwa Gaddafi tolina mulimu naye lwaki tolina mulimu olw'ensonga wajjayo obwenyi bwo ayitawa mbadde sirina mulimu okutuuka alien skin lwe yampa omulimu kubanga ekibadde kyaganisa okumpa omulimu ng'abantu basobola kumpa mulimu lwakugjayo feesi yange nendaga oludda lwendiko osanga omusajja ogaana okujja ku kitebe yalabanga akalimu ke oba omukisa gwe ogw'okuba nti ayimba mu Uganda gugenda kukoma osanga ayinza okuba yali bize n'atasobola kujja naye bwe tuddako emabega mu Nuupu mulimu abaana abayimba baganda ba president abamu bayimbi baaliwo ku kitebe olwo olunaku lwonenya alien skin okubeera nga ye teyajja Miki Wine yaliwo Dax mwamuyita tulina kyali waffe King Zali muyimbi mwamu omuzindaalo mwamuyita ku stage naye mukimanyi nti yanyiiga Gaddafi wagendako n'oyogerera lwaki tebawadde King Zali muzindaalo bannayuganda
alien skin Uganda yonna yamwagala si fefe kaba struggle n'aba ba NRM mulimu abamuwagira n'aba DP mulimu abamuwagira tumwagale musically tetumudraginga tetumuforcinga kubeera mu struggle kulaga face ye tetumukaka tumuleka atambuza obulamu mu Uganda mulimu emiliyoni z'abantu 5 nabe banasitwaga abamu bagamba nti bo be bamakinga alien skin temwagala okugamba teriyo bayimbi ba struggle nga bakyali baffe naye nga baakona lwaki bo temubamakinga General Gaddafi okugamba nti alien skin yatusirwaza atuwa obusente abagaba sente tumanyi gye babeera tubamanyi gye babeera era bali batuyiseeko ne tugaana okubeera nga batuwa sente zaabwe naawe okimanyi lwaki si gye tulaga bo ne batuwa okusinga atugenda oli obukunkumuka gwe boolowooza nti alien skin bwatuwa kyampisiza bubi nnyo kubanga nze nsula nzunga ku highway ku speed enzibu okubanga tugenda tukuba ebivulu nabagambye nejjo nasuze mu kivulu nga tugenze kukola ekyasinza onyiiza ndowooza abaana abafangono kulaba nga ate kyali waabwe Gaddafi ali mu kulumba mukama waabwe mu nnumba embi ekyo kintu si kirungi n'ekirala bwe babeera nga bakuboola gye wali obadde zuula lwaki bakuboola tereza ensonga eyo toyonoona mugenda kunkyawa bangi mugenda kunyiiga bangi ndaba kuno comment buli omu ateekako endowooza ye ogutali musango oli wadde mbolowooza nga bw'oyagala naye nange njagadde nzije ntereza ensonga eno nze tewali yandeeta mu struggle era tewali ankaka ndi wadde mbogivaamu wenjagalidde naawe andaba oli wadde mbogivaamu weoyagalidde tokolera ku ntoli za muntu ensonga lwaki twayingira struggle eno obulamu bwe tutambuliramu mu Uganda bwa ntoli bwa order ate nga kyetulwanyisa Gaddafi bw'abanga alien skin mubi ebbanga lyonna lye wamala naye wali naawe otambulira mu bubi era oli mubi kubanga bweyagala omubulanding eri ensi nti mubi kitegedde tosobola gamba nti tuvimbisa alien skin kikyo tuvimbisa omuntu eri tuli mu kukola munnange kati gwe atakola ogamba owabula otya akola nti kyakola kikyamu nga tabba talina gwavumye talina gwanafuyiza wabula n'ogamba nti abo bakola bali mu kuvimbisa nga gwe mwennyini lumu twali ku conference ey'abavubuka wakwata akazindaalo n'ogamba abakulembeze lwaki mutuvunaana okubeera nga tubasabiriza mwagala tusabaani n'ogamba mutuleke tubasabirize kitegeeza obulamu bw'otambulira mu kusabiriza nzayitawa ndi musajja mukozi era nkuze empambana omulimu gwe mmanyi gwe ndi mu kukola nakati era gwe naddako gwe nkola saagala onkubise mulimu gwe nkola ng'onafuya mwagala nkole ki bannayuganda mwagala tukole ki nalabye oyo muvubuka gwe bayita PTA owoku Nasa Road omuvubuka oyo mugenderedde enfunda eziwera azza nnumba alina ka vidiyo ke yantaddemu n'agamba nti struggle tugiwe obudde tubeere wali alien skin tubeere ne mu struggle essaawa zino tewali kintu kitambula tebannankubirako ssimu kumpita nti ayitawa jangu tulina gye tulaga neŋŋaana oyagala nkole ki ngere ku kitebe buli lunaku neekubya ebifaananyi olwo wenjo olaga ennyo nti ndi mu struggle tuli ku mutima wano era tetugyerabiranga tetugivangamu tukyatambulira wamu nayo omuvubuka oyo akozesa ebiragalalagala oyo gwe bayita PTA sigenda muwa nnyo obudde kubanga abafamire ye bennyini bamukwata ne bamutwala ebutabika n'agamba nti bamuwambye ne bamusuula eyo ebutabika akozesa druga gye bayita ice eringa cocaine naawe Gaddafi
lekera okola live ng'onywedde enjaga kubanga ogenda kukola ensobi oyokya olabisa odidde ensonga ze ziri personal odrugging alien skin omuteeka mu nsonga ze ziri personal bw'aba yagamba nti enjovu ebbiri tezibeera mu kifo kimu mu May ennaku z'omwezi nga 22 lwaki obyogera kati youth conference eyo yaliwo nga 22 May leero ennaku z'omwezi mmeka Gaddafi yabyogedde ennaku z'omwezi nga mmeka lwaki bulijjo osirise tobuulira nsi nti alien skin yagamba empologoma ebbiri tezibeera wamu ogenda n'onywa enjaga n'obeera kuno ku TikTok ng'olowooza nti gwe ategeera ennyo naye enjaga gy'obeera oyogererako oba oyogeza njaga nze ono sirina kye njogera kya bulimba lekera awo nnyo enjaga n'okola zi live ku TikTok ate n'ekirala tewali gwe bategeerera buli omu alina obwongo bwe era buli omu yeereeta ku ntegeera ye bw'oba owuliranga okubanga omuntu akola ne alien skin bw'oba olina w'osobola okumpa omulimu gumpe nakati enkyankeerewo nkole bwe mba ekyokola ne alien skin olaba nga gwe kikunafuya nga kikulabisa kikukakanya mpa omulimu enkya nkeerewo nkole naye bw'oba omanyi tompanga ku mulimu kakana naye ebintu by'okusala ku bantu ebigambo eby'obulimba ebyo tebiriyo alien skin talina musango gwonna bwemba muvunaana kutuwa mirimu ekyo mukola kikyamu sigenda kulwanya ku live eno kubanga saagala kwogera bingi ate oluusi bina nkozesa nsobi just nze njagadde okujja okunnyonnyola General Gaddafi kuba ekituufu yajja okukola alien skin ng'ayagala ng'era bamusasula naye ate eri bannaffe abamu ne banyiiga nti tuvimbisa alien skin president twamuvaako kati oli gwe tulabanga president ekituufu kiri nti eri twagenda kukola tetuvimbisa alien skin nga president ate naye bambi awa president ekitiibwa ge mazima amatuufu era amwagala ku mutima gwe yadde nga Gaddafi agamba nti yayita alien skin agende ku ofiisi za Nuupu si buli awagira Nuupu nti yali alinnye ku ofiisi bangi nnyo muri kuno ku mitimbagano bukyanga ne campaign zaaliwo nga temuliiwo Kyagulanyi najja nga temuliiwo nga muli mitala w'amayanja temwamala genda ku ofiisi za Nuupu okulaga obwagazi bwammwe oba okulaga obuwagizi bwammwe buli omuntu mutwalire waali as long as ffenna tuli ku mulamwa gumu omusajja buli wabeera nga akuba endongo abagamba temuzaala wanga Bobi Wine akyogera kuva ku ntobo ya mutima gwe kuba ayagala Bobi Wine ayagala president waffe temukkiririza mu bigambo bitabulatabula tutambulidde nnyo mu bulimba tutambulidde nnyo mu kwerwana tutambulidde nnyo mu bigambo nga twenafuya naye omulabe waffe yaani kubanga ate kati kyatuuka ekiseera nti muffe ffennyini naffe ffennyini twerabanga abalabe bw'aba yali abaddewo alien skin ne batuuka omusiba emyezi 3 mukomera osanga ye alaba yazanya paati ye n'agamba kansooke neewummuzeemu abantu bangi nnyo be twatandika nabo struggle eno abamu tebakyasemberera president abamu tebakyagenda ku kitebe naye struggle bakyajagala era bakyagisapootinga wonna wonna we bali mbadde nsaba tuleme kusalira abantu misango kati oyo yenna yenna atakyagenda ku kitebe tumuwalane oba oyo yenna yenna atalinnyangako ku kitebe kugenda kulaga nti awagira enkyukakyuka yaffe tumukyawe emabegako baali bavuma Spice Diana nze nabagamba njogera mazima era mmwe mujja okunettira naye mukimanyi nti waliwo abaana ba struggle Spice Diana baawa ssente olunaku lwa twali ku show ya Evudde mukimanyi nti Gaddafi yali akuma Spice Diana naye nga Gaddafi y'omu ku baakolanga zi video ezivuma Spice Diana bwemba nnimba ng'olina gw'omanyi eyali ku show ya Evudde mugwe mu kabokisi omubuuze oba Gaddafi yali tawali mu kutakuuma Spice Diana era Spice Diana n'abawa ssente n'abalala besaagala kwogera kuba sizze ku nsonga zaabwe nzize ku nsonga ya Gaddafi wali okuuma Spice Diana era manager Roger manager wa Spice Diana yabawa ssente naye nga ate no mu public mulaga Spice Diana mubi mutomeza abantu bano abatulaba mubuzaabuza abantu bano ab'oku media mu confusinga banna struggle lwaki tonakola live ng'ogamba nti manager Roger yakuwadde ssente oba akuwa ssente kubanga buli we mumusanga mu kivulu kyonna mumusaba ssente naye nga ssente ze mumusaba ze ziri ze mugamba nti Spice Diana azijja wa muwozi
Mumuloza fa abamu okusirika tubeera basiru. Nzayita wanvaayo ku nsonga ejeje. Naye buli kye njogera kyonna wano gaba mazima. Nkugambye bwe mba bye njogera nimba ng'olina omuntu yali ku show ya Spice ya Kireva gye. Mubuuzo oba Gaddafi yali tali mu kusaba ssente n'abalala bessaagala kwogera. Ng'ate muli bannankyukakyuka era nga bulijjo muvuma Spice Diana nga bw'alya ssente za Muhoozi. Genda wala kankomaawo anyiiga ampalana oba nkyawa nze omutima gwange mmanyi ki kye gwagala. Sinava ku mulamwa, njagala ensi yange, nina enkovu ezitakyasobola kunvaako ku mubiri, sisobola kuzikiza. Mukama Katonda ye muyinza wange era gwe nnyimiriddeko, era mwebaza okuba nga nkuumye nga ndi mulamu. Sigenda kwogera bingi nnyo, just njagadde nnyonnyola abantu lwaki ndi wali enisikini, lwaki nkola. Era mukitegedde lwaki sikyatambula ne pulezidenti. Nalumya omu ku baali $8,000,000 ge bajja ewaanita Anne Amongi. Signing out, Omukama abankuumire. Mwebale kumpa budde bwammwe. Nempisaawo ensonga eyo ey'okunafuya omuntu olw'okuba oli nakigwanizi ku mutima gwe, olw'okuba alina ebigendererwa bye, n'ayagala kakkanye abalala. Nze gye ndi nkola era nsula mu bivulu nga nzunga. Ayiwe sibba. Omukama abankuumire.